abarasha tutegedde nti eggwanga erya Turkey bali mu final touches Buturuki essaawa ino bajja kwegatta ku mukago ogwitibwa BRICS essaawa ino yegatta ku mukago ogwitibwa BRICS era nga Vladimir Putin omu ku balindidde okulaba nti oba eggwanga lino libeegattako omukago ogwitibwa BRICS jjukira nti amawanga okuli China n'eggwanga lya Russia eggwanga okuli India eggwanga okuli South Africa ne Brazil gegage na maso n'okutandikawo omukago guno ogwitibwa BRICS kati ekiriwo amawanga galudde nga gateekayo okusaba nga gagamba nti bannange naffe mutugatte ku mukago ogwo omukago guno tusobola okuguyita nga NATO naye era bw'oba oguyise nga NATO oluusi toba mukyamu tebannatulaga nnyo nti wagenda kubeerawo military cooperation wakati mu bamemba olwedde abamaze abeegatta edda ku mukago guno tebatulaga nti bajja kweyamba mu byamagye naye kitegeeza nti oba okola singa omuntu anaaba yeetaase okuyambibwa ng'ate memba BRICS ayina olutalo olwo Russia asirike kitegeeza nti mu bufunze era abaagise mu bufunze abaagise kati amawulire agaliwo gategeeza nti finally Turkey ali mu kupushinga baagala na kino kigende maaso n'okuba nti kiggwa mu bwangu ddala jjukira nti omukago oguyitibwa BRICS bagenda kutuula omwezi ogujja e Russia Vladimir Putin yagenda okuba kiyamaani ku mulundi guno South Africa yatuuza eyasembayo meeting kati Turkey yagenda okutuuza abatuluki bategeezezza ne bagamba nti process is now underway okwegatta ku mukago guno Recep Tayyip Erdogan agamba nti katubeegatteko aba basajja katubeegatteko tulabe ki ekigenda okuleka ndi kiddako era nga Vladimir Putin y'omu ku basajja basinga okubeera abasanyufu agamba nti ono kajje tulabe twegatteko olwedde ajja memba wa NATO kati taka ayagala kukonfyusinga bintu memba wa NATO naye amateeka ga NATO tegamugaana kwegatta ku mukago guno asobola asobolaokulabika nti yeegatta ku NATO ku BRICS yadde nga memba wa NATO y'omu ku bammemba ba NATO naye ate asobola bagamba nti asobola bulungi nnyo kaakati atuuliriza eggwanga lino lyegatta ku mukago gwa NATO kati nkuzizza mu NATO beegatta ku NATO omwaka gwa 1952 okwegatta mu ku NATO omwaka gwali gwa 1952 babadde ba NATO memba nakakati bakyali bammemba aba NATO kakati baludde nga baagala bafuuke bammemba ba European Union naye baabalemesa kubanga nti obukulembeze bwa Recep Tayyip Erdogan babutunuulira ng'obukulembeze obutambulirako bagamba nti yonna kyemalira tetuyinza kubeera naye mu kago gwa European Union okuva 2005 bagezezzaako okwegatta ku European Union naye kyagaana kati Erdogan agamba kangende neegatte ku BRICS ate ng'olwedde memba wa NATO kubanga y'omu ku bammemba abakadde ennyo kakati era nakino kitegeere nti eggwanga lino erya Turkey eggwanga erisangibwa wakati wa semazinga bbiri ekitundu ekimu ekikola eggwanga lino kirimu ekitundu ekimu ku bikula Turkey kisangibwa mu kuluyo lwa Asia semazinga Asia kati ekitundu ekirala nekigwa mu Europe eggwanga liri mu continent bbiri bali mu continent bbiri Asia era bali ne mu Europe abannatu abatake balirwana b'eggwanga eyitibwa Armenia balirwana b'eggwanga eyitibwa Azerbaijan balirwana b'eggwanga eyitibwa Bulgaria ne Georgia ne Greece eri mu Bulaaya oba mu Europe kyokka eno mu Asia era balirwana ba Iran balirwana ba Iraq ne Syria ye Turkey
katibaga mante ngeja chiri nti ne konti ni tulimu biri na chino katuchikole tuwele mu NATO atenga tuline mu break kakati netu wakaro kwete geresa awaturu ukiba na wakaro kwe gata kumukago kwa Russia ogwa Brexit ogwa Putini bai miri debatia baamanyi kwenkanachi okusoka kankutegeze nti gwanga erina abantu bukadde 83 mweni tola 59 mweni 13 mubina mpunjira na musatu kati baina money power baina abantu bila byanfuna economy basi bulo kugatta ku kubanga baina abantu bega tulede ku gwanga lesingo kubana abantu munsi na China ne Buyindi bega tulede ku gwanga daleri na abantu abayitirivu Brazil ne ku Russia kakati nabo baina population nene eto chimu ekirala egwanga lino eriitibwa take okwegatta ku mukago gwa BRICS kitegeeza nti babeera bongedde okusembeza Russia na muwanga ga Bulaaya Russia ebeera efunye position endala muyinza okusinziira okuzoganya Bulaaya ekyokusatu Global Fair Power Rankings GFP barankinga eggwanga eriyitibwa Buturuuki okubeera eggwanga namba 8 mu mawanga gasinga okubaaga amaanyi mu maje backward for number 8 bali mu best 10 the strongest 10 amawanga gasinga okubaaga amaanyi mu maje backward for number 8 kati omukago gwa BRICS singa babeera bagwegasseeko ogwa Russia kitegeeza nti omukago guno gulina ba super power kumpi bana abasinga okubaaga amaanyi mu nsi yonna mu 10 abasooka ngorede balina Russia ngobateeka mu namba 2 nga balina China ateekebwa mu namba 3 nga balina India ateekebwa mu namba 4 kati Buturuuki namba 8 naye aba abeegasseeko kyokka nga bewulirwa nti ne namba 14 Iran ayagala kubeegattako ono Buturuuki mbagambye nti akwata kifo namba 8 tutegedde nti bwe katalijirya mu summit eddako egenda okutuula essaawa ne Russia omwezi oguddako Buturuuki bayinza okulangirirwa nti bammemba abakooti no bammemba ab'omukago gwitibwa BRICS amawulire egaraga nti NATO tiyandikyagadde European Union tekigisanyusa ate America kyongera okugyeraliikiriza newe bukiridde olunaku olwaleero nga tetunnaba kufuna alipoota andala okuva mu poliisi era nga kitegeeza nti okkiriza nti bye baayogedde bikyali byebyo omwogezi wa poliisi eggwanga gwe bayita Kituuma Rusoke wacha sibidde weewo yavudde n'ategeeza nti omusirikale ali ku ddaala lyange munsuubidde okumala gakakasa obuvidiyo bwa social media nti nsinziira okwo munsuubidde okumala gakakasa obuvidiyo bwe mulaga nti simanya ndi yabadde sasi yabadde kanisita nsinziira okwo nedda tukyanoonyereza kakati tukyali ku kiri yaseerera nti kyafande yaseerera